Dr. Hamza Sewunya yali talina waka nasala ukubanti muleka kubanga banga linamala nga mwagala netu kubanti tulinako chetwe tukirako yalemererwa okubanti ankola okumfunyisa olubuto eranga musajja watu amanyi galina yegeyege waka gwalina zero era chovula banasala ukubanti muta Betty Bushira na Bukenya Betty Bushira Bukenya wetuogelela alirubuto agenda kuzala avudeo na tugamba tiba wa Rema Dr. wa Rema talina waka yade tukwaniriza mpola mpola kumukutu kwa feo muganzo goma nyikidu wanga yes Uganda mkamori ya manyane dobo spampita ntambi chimso namo nchubaya Maxudi Junior webla kwantio tamla na febla kwantio tuakala kwantio subscribe kwa namba kwantio subscribe kwa namba suru kumanti tutambula fena echirie Kampala chisa chine gula yes wetuogerera yali girlfriend wa msajja mkulu amanyikidwa nga yes Dr. Hamza Sewunya erango msajja ono yebawarema na makula yes omtsala amanyikidwa nga Betty Bushira Bukenya alirubuto avude na tutotolera lwaki yasalawo kuba nti yeggomya okuintroducinga okufuna olubuto n'okuba nti akivimbamu nga bwali mu kivimbamu mpola mpola kola tamanya atambula nawe I respect you so much now omwaka gwali gwa 2019 msajja mkulu amanyikidwa nga Dr. Hamza Sewunya yasobola okuba nti asuulawo omukyala amanyikidwa nga Betty Bushira Bukenya mu kaziko ke bali bapangisa wali ekireka kaziko kano kali kalumu emu oba giyite single room omukyala ono yagenda mu maaso n'okuba nti nkiddamu omukyala ono yagenda mu maaso n'okuba nti agumeranga Dr. Hamza Sewunya agenda mu maaso n'okuba nti asuula omukyala ono oluvannyuma lw'okuba nti yalaba omukyala embooko ate omukyala yali mu butaala omukyala ono si mulala ye super diva dopa amanyikiddwa nga Rema Namakula abasinga gwe bayita Rema Namakula ate abamu bamuyita Rema yagenda mu maaso n'okuba nti atandika okukyuka embeera ze ez'omu bantu era nga yatandika okuba nti afuna excuse zino na ziri nga bali ku mulimo bize na bwe kityo yasobola okuba nti adduka ku mukyala amanyikiddwa nga Betty Bushira Bukenya na Bukenya agenda maaso n'okuba nti alajjana n'okukaaba nga mugamba bambi sweetheart komawo naye ng'omusajja ono tawulira twagendako mu maaso n'okukiwulira omusala ono yavaayo n'agamba nti yes oyadde ng'ondese nange nagumirwa ebintu bingi yes fine buli mochikola naye nga ate amanyi go matono when it comes to impregnant someone eranga mtano yagenda maso nagamba nti ebbanga litu deti nze lyonna newe sakozesanga bintu byonna waferinga okuba nti otekamu omuntu so n'olwekyo yagenda mu maaso natulaga oba natutegeeza ng'omusajja ono bwali important but he can elect mpola ebintu byagenda mu maaso n'okuba nti bikyuka Ramza yagenda mu maaso n'okuba nti alaba omukyala era nga 2009 yagenda mu maaso n'okuba nti ayanjulwa omukyala mukulu amanyikiddwa nga Rema Namakula era nga Bushira muleka mu kazigo wanono msajja yagenda mu maaso n'okuba nti atunula yadenga amaziga Bushira yakabanga mangi yasobola okuba nti oba oliawo afuna omukisa nafuna omusajja era nga omusajja gwe yafuna okirabika ye Bukenya Betty yali afuse Betty naye nafuna nafuka musiraamu era nga twamaliriza ye Bushira Betty Bukenya mpola Betty yagenda maaso n'okugamba nti yadde nga Hamza yamulekawo naye waka zero era yagenda ng'alabula Rema n'agamba nti yes ofunye omusajja mulungi Dr. QSHT bali ansam naye nga tojja alaba ku ssanyu lya mwana wano nno abasinga famiry ya Dr. Hamza bagendanga mu maaso n'okuba nti balangira omukyala ono obugumba mpola ng'agamba nti obaoliawo omukyala ono yalina ekizibu tazaala era nga batandika okumugamba
anti awaida anokuba anti yesiba kubba kumwana wabwe ngaba atazala kume ngate aizamu bibie mbuye yalina ekizibu wanono tebyasobola kuba nti bigenda nga be bali basuubira omukyalo yagenda matunu kuba nti ategeza egwanga nga bagenda okuprovinga famire ya Dr. Mza Ssebunya nti balimba eranga omwaka nga gugwako yagenda mu maaso n'okuba nti obaoliawo afuna olubuto naw wabulawo nnaku ntono nnyo omukyalo nagenze mu maaso n'okuba nti akola baby shower eranga wetwogerera expecting a mwana end time from now era afudde nagamba nti bingi ebyamwogererwanga nga bagamba nga batazaala especially family ya Dr. Mza Ssebunya ne beerabira nti obaoliawo mutabanyi waabwe yalina ekizibu afudde nagamba nti ebbanga liyamukiitinga nko ne Rema paka sawa zino olaba atanaba kuba nti afunyisa Rema lubuto kitegeeza nti omusajja ono yalina okuba nti yeesabirako n'okuba nti obaoliawo agenda maaso n'okuba nti yeetereeza avudde n'agamba nti agamba abantu nti dokita naye nga yes dokita ajjanjaba ebitundu obaoliawo ebyekyama n'ebintu sebayita sexual organs naye ng'ate tagenda maaso n'okuba nti yeefa kavudde n'amugamba nti nze wannangiranga obugumba nga bwe sizaala naye kankulageko era omukyalo ono agenze mu maaso n'okuba nti obaoliawo akola pate omukyalo ono kupata ye abushira ageze maso n'okuba nti aweebwa ebintu bingi ebyenjawulo omukyala eyali abeera mu kazigo akamu Dr. Mza Ssebunya keyamulekamu omusajja amuwadde ebbangala amuwadde emmotoka amuwadde buli kimu amuwadde ssente avudde n'amuwana nga bali omukyala ow'ettabu gwatasobola kuba nti azzako mpola mpola bwetwogerera bushira ali mu sisitimu era nga ali mu kujaganya madamu Bushira mu Kenya Dr. Mza Ssebunya agamba nti oba ogenda agenda nange sikulinako obuzibu kasita nafuna ekimyula ky'omwana ekimanyikiddwa nga ekya Rema Namakula omwana alina buli kimu kyenjagala wakabi alina amasa alina dimpo yes alina ssente gwe Bushira wana leero wali onumi obwavu nze nasala okugenda ewa Rema kufuna ssanyu na bugagga kati gwe yali talina kyampa agenda maaso no kuba nti weeyogeza mpola mpola nze ebyange nabirekawo era nga sirina nsonga lwaki ogenda mu maaso n'okuba nti yes onsomoza Rema Namakula jjukira nti obaoliawo twavaayo baava mamawulire gatandika okuwandika nga bali olubuto naye paka ssaawa zino mye tetulina kyetulabako mukyala tagenda mu maaso nakuba nti alya buyembe obaoliawo bali batakyamukiriza justi naye ng'ate bye baaliko byali bya bulimba paka sawa zino tetulaba ku mwana wa Rema mpaka sawa zino bakyagenda mu maaso n'okuba nti batupulenga wano ne wali ebintu bikyaganye mpola mpola nkugambye Rema Rema tali lubuto aweva machi mujawe agenze maso n'okufuba nti afuna yes olubuto mujawe Bushira oba yali mujawe avune n'agamba Rema ng'oyagala okufuna kudembe kusanyu ly'omumaka agenda otwale omusajja we bamukebere obaoliawo batandika okuba nti yejjanjaba kubanga newo n'abeera naye emyaka 10 tojja kulaba kusanyu lya mwana kuba omusajja oyo tazaala mbu famire yagendanga mu maaso n'okuba nti mupiininga obutazaala kumbe ngate Dr. Mza kyekizibu ekizibu kiri nti ekibuzo kiri nti wamaga olowooza Dr. Mza Ssebunya tazaala oba azaala bw'aba tazaala olowooza Rema anaakola ki Rema nasigala ng'amugumiikiriza oba Rema jasigala ng'agumiikiriza obulungi bw'omusajja oba anamusuulawo mpola mpola ye ssanyu ly'omuntu yenna mu bufumbo kibaaki ekibuzo kikulekedde oliwaddemu okuba nti otuwa opinioni ye olowooza omusajja Dr. Mza Ssebunya tazaala nga Bushira bw'agamba oba Bushira n'oguyola okubanga bamulekawo mpola mpola yes yensonga lwaki agezaako mu maaso ogenda mu maaso n'okuba nti asomoza Dr. Mza Ssebunya omukutu guli gumu gwa Uganda mukamoli jimsonga bulijjo nkugambye oliwaddemu okuba nti osubscribinga kyaliwo ffena tabula ffenna ate oliwaddemu okuba nti oliko opinioni yo mu comment section natubulira kiki olowooza ku bintu bye tutaddeyo end time netusobola okuba ntutambula naffe tukwagala nnyo kyali wange ali mu Uganda nebweru y'eggwanga promise rana kenza ogambo tya byebe big up on yourself subilinas yes wali okuva ku kodia high school mbatumide kuba kyali wange mwena mwe bali kuba nti mutambula naffe I do real respect you I do real love you I do real salute you it is high time okuba ntutambula ffenna wabula angenda sikubira omulanga yonna ali eyo nti
Uganda tuagale nye nsi yafe kumange nsi yafe yafe tuleme kumanti oboli yao tusigabu chai no kumanti oboli yao babali mkulemeze bako so mkulemeze kumatima nyingilisi ya parada na babagalo mkulemeze okozi sa advantage ya witness ya government kumanti oboli yao batinga abantu parada. I think Uganda is for all of us. The true room yaba na Uganda ulubigen rabia febilala bampita Jimso Rich Boya Maxudi Jr. See you.